Kale tutandikidde wano okuvaako ku Fangoni Forest bizibu byerere. Fangoni Forest Alien Skin yakava mu kkomera naye embeera si nnyangu akadde kano. Obuzibu buli butya waliwo omulenzi bamuyita Eo Shatter. Omulenzi oyo yazze ng'akozesa ka software ke bayita AI nkakasa nti mukamanye. Waliwo oluyimba lwe baakakuba ennaku ezo baluyita ndi munene. Kati omulenzi yalukuba bamuyita Balin. Yalukuba mu ddoboozi lye. Kati ono producer gwe bayita Eo Shatter abajjukira oluyimba lwe bayita Masavo olwazawe lwe bagatta mu radio. Kati omulenzi oyo yalugattamu Wizomane omugulu gwe bayita Alien Skin yamutadde ku ntandaalo olunaku olwajjo ne bamukuba bubi nnyo tina okumusalako enviiri okusinziira ku bo bye basobodde okubaate nga batugamba. Alien Skin agamba nti omulenzi ono azze ng'akola ebintu bingi nnyo mu nnyimba era muyimbisizza ennyimba wadde ng'eddoboozi sirirye naye ng'ekifaananyi ky'atunda n'erinnya ly'atunda alaga Alien Skin yayimbye ennyimba ezo. Kati entandaalo yabadde etya Alien Skin wano ng'ababuuza. Neno tugenda kuwonda mayiniga okiwulira mwana yamaani bakimanyi yange mbeerako olenziza emisango ne bajja okunja olumi negamba sigenda toloka owandi kikulidde kuki ekimulidde noli tugunamuwunda mujuliza nagamba ati abantu gye bansonyiwa tugenda osinga owunda kwaya tusula ono. Mukulu oyo gwe bayita Alien Skin abalenzi bano gwe bayita Eo Shatter ayina ennyimba z'akoze waliwo n'oluyimba baluyita Mazo abaluyita Mapoozi yalukuba ng'alaga Alien Skin alukubye na Diamond Platinum. Waliwo n'oluyimba lwe bayita Soldier yalukuba ng'ataddemu ennyimba ya Alien Skin nti yalukuba ne Moses Radio. Waliwo n'olulala luyakuba ng'agamba alukubye ne Bobby Wine. Kati Alien agamba yeebuuza omulenzi ono lwaki akozesa eddoboozi lye. Lolowooza walukola n'olutanga totegedde eriyinya abazawali Alien Skin Fangoni gwamakola oluyimba lwefaanagananga nsyako positayo tutambuza erinnya lyo bagambe kali bambi dogayimba ngaaliwa kati oba yosinga okukola abonalaba professional yafe kalaleka nake tuliba ate kati ngovuze muntu waffe nekati ate kati ndinako kutumwanirize okati ngovuze muntu waffe tugenda kujja kwenda olwaki lwataano naye nga tugenda kuwa introduction and registration as Fangoni Forest Institution of Land, Beauty and Global. Yabadde ku ntandaalo bamuleese mu mbeera producer baba tubasolozemu ebiwaani bajatuwa nga beyagalidde kubanga bakimanyi tubakubye bajagaba basajja batute mu ppanga ne batukubakuba ne batujjako amasimu gaffe kati tugenda nokola okuba tugenda okutwala mumuleeta abantu ffe tubawa ebintu byammwe manyi omuntu bwamubako ekintu nga awaayiriza buwaayiriza kiruma okumukimuwa esimu oba kimubbireko noba okiteeka najaga abantu nebajjako n'essimu ogamba essimu yenjwa. Kale yembeera bwe yabadde bwe baviiriddeyo ku kabira ono gwe bayita Balin eyakuba akayimba ndi munene n'ateekamu ne bakakyusakyusa ne kabeeramu ng'akaliyeni. Ulira bwagamba babasazeeko n'enviiri. Amanya gamta Balin omwana bamuyita Shatter. Eo Shatter. Eo Shatter. Eo Shatter. Olunaku lwa leero chicken yankudde esimu ku ssaawa nga 4 nangamba Alien Skin anoonye kyangamba ngendeewo temala singa mwandayeko mu live zaleero Alien Skin Shatter ne Alvin on the beat nga gyetule batuyise nga bagenyi naye badde batuyita badde batusuubiza simanya remix y'oluyimba lwa munene batuuseeyo mu kusooka teyabaddeyo natugenda tugenda tujja kudda ne tukomawo nga gyali n'atuyita yasoyitanze oluvannyuma n'ayita ne Shatter ne Alvin ne batuggyako amasimu
atujjako ne ssente zonna ze twabadde nazo. Justice man, kino tubaddeko leero sikirabangako kwezitwama. Ate eyo Shatta eyakyusiza ddala ennyimba ennyingi z'abadde azze nga azikolamu AI ng'alinga alien ayimba. Ulira abavubuka batukubye abavubuka batuggyeko ebyaffe ssente zonna ze tubadde nazo bazituggyeeko abavubuka batukubye ze n'umubiri gunnuma sibiwulira naye boy alien kyonna kyokoze ddaki owanyize mbu olw'okuba twakoze akayimba ne katambula kati mbuneŋŋana okukola akakyozenike anko oyinza akakayimba akakyozenike sobola akakola ddaki tekanyuma ekiyinza oyo gayi nazo ningasakankola gayi batukubye n'atutaako n'enviiri laba omutwe laba enviiri omaiga yakube atukubye n'atutaako n'enviiri akayimba kakyozinike ddadi sigenda akakola mukole byonna bye mwagala naye nze boy bichallenji byammwe sigenda bikolayo just neonya industry eno omuntu gwe twatugamba nti tulabirako walaayi omanyi okuba omubbi bagira tukubye nga bakuba ababbi boy gayankubye ebikondi bagayinga 8 ku muntu omu 8 kungalyeni alaba babakubye n'abasalako ne dreads n'azibawa bagende bazitwale ng'obujulizi oluyimba olubaleetedde obuzibu